Olubereberye Ssuula 27 olunyiriri olusooka okutuuka ku lusembayo. Awo olwatuuka Isaaka bwe yamala okukaddiwa n'amaaso ge nga gayembadde n'okuyinza nga takyayinza kulaba bulungi, n'ayita Esawu omwana we omubereberye n'amugamba nti, "Mwana wange." N'addamu nti, "Nze nzuuno." N'ayogera nti, "Laba nno, nze nkaddiye, simanyi lunaku lwe ndifiirako. Kale kaakano nkwegayiridde, ddira by'oyizza, ensawo yo n'omutego gwo, ogende mu nsiko onjiggire omuyiggo, era onfumbire ennyama y'akawoowo nga bwe njagala, ogindeetere ndye, obulamu bwange bukusabire omukisa nga sinnafa." Lebeka n'awulira Isaaka ng'ayogera ne Esawu omwana we. Esawu n'agenda mu nsiko okuyigga omuyiggo n'okuguleeta. Lebeka n'agamba Yakobo omwana we nti, "Laba, mpulidde kitaawo ng'agamba Esawu muganda we nti, ndeetera omuyiggo, onnongooseze ennyama ey'akawoowo ndye nkusabire omukisa mu maaso ga Mukama nga sinnafa. Kale mwana wange, wulira eddoboozi lyange era okole ebyo bye nkulagira. Genda kaakano mu kisibo ky'embuzi, ondeetereyo embuzi ento 2, nange naazirongoseza kitaawo okuba ennyama ey'akawoowo nga bw'agyagala. Naawe onoogitwalira kitaawo alye, alyoke akusabire omukisa nga tannafa." Yakobo n'agamba Lebeka nnyina nti, "Laba, Esawu muganda wange nga musajja wa byoya, so nga nze omubiri gwange muweweevu. Mpozi kitange anampeeweetako n'enfaanana ng'omulimba gy'ali, era ne neereeterako okukolimirwa mu kifo ky'omukisa." Nnyina n'amugamba nti, "Okukolimirwa ako kubeere ku nze. Mwana wange, wulira kye ŋŋamba, ogende ondeetere embuzi ze nkutumye." N'agenda n'azikima n'azireetera nnyina, ne nnyina n'afumba ennyama ey'akawoowo nga kitaawe wa Yakobo bwe yayagala. Lebeka n'addira ebyambalo ebirungi eby'Esawu omwana we omubereberye ebyali naye mu nnyumba, n'abyambaza Yakobo omwana we omuto. N'ateeka amaliba g'embuzi ento ku mikono gya Yakobo ne ku nsinga awaweweevu. N'awa omwana we ennyama ey'akawoowo n'emmere bye yali afumbye. Yakobo n'agenda eri kitaawe n'ayogera nti, "Kitange." N'addamu nti, "Nze nzuuno, gwani mwana wange?" Yakobo n'agamba kitaawe nti, "Nze Esawu omwana we omubereberye, era nkoze nga bwe wandagidde. Golokoka, nkwegayirira, otuule olye ku muyiggo gwange, olyoke onsabire omukisa." Isaaka n'agamba omwana we nti, "Kiki ekikugulabisizza amangu bwe kityo mwana wange?" N'ayogera nti, "Kubanga Mukama Katonda wambedde." Isaaka n'agamba Yakobo nti, "Sembera nkwegayiridde, nkuweeweeteko mwana wange, obanga ggwe mwana wange Esawu ddala ddala, nanti kisiiye ggwe." Yakobo n'asemberera Isaaka kitaawe n'amuweeweetako n'ayogera nti, "Eddoboozi lye ddoboozi lya Yakobo, naye engalo ze ngalo za Esawu." N'atamutegeera bulungi, kubanga engalo ze zaaliko obwoya ng'engalo za muganda we Esawu. Kale n'amusabira omukisa n'ayogera nti, "Gwe mwana wange Esawu ddala ddala?" N'ayogera nti, "Nze nzuuno." N'ayogera nti, "Unsembereze, nange naalya ku muyiggo ogw'omwana wange, ndyoke nkusabire omukisa." N'agusembeza gy'ali, n'alya n'amuleetera omwenge n'anywa. Kitaawe Isaaka n'amugamba nti, "Sembera kaakano, onnywegere mwana wange." N'asembera n'amunywegera, n'awulira akaloosa k'ebyambalo bye, n'amusabira omukisa n'ayogera nti, "Laba, akaloosa ako mwana wange, era Katonda akuwenga ku musulo okuva mu ggulu ne ku bugimu obw'ensi, n'eŋŋano nnyingi n'omwenge mungi. Abantu bakuweerezenga n'amawanga gakuvuunamirenga. Ofugenga baganda bo n'abaana ba nnyoko bakuvuunamirenga. Akolimirwenga buli akukolimira, era aweebwenga omukisa buli akusabiranga omukisa." Awo olwatuuka Isaaka bwe yali nga kyajja amala okusabira Yakobo omukisa, ne Yakobo ng'akyaliwo nga tannaviirawo ddala awali Isaaka kitaawe, Esawu muganda we n'alyoka ayingira ng'avudde okuyigga, era n'afumba ennyama ey'akawoowo n'agireetera kitaawe ng'agamba kitaawe nti, "Kitange, golokoka olye ku muyiggo ogw'omwana wo olyoke onsabire omukisa." Isaaka kitaawe n'amugamba nti, "Gwani?" N'ayogera nti, "Nze Esawu omwana we omubereberye." Isaaka n'akankana nnyo nnyini n'ayogera nti, "Kale ani ono eyayizza omuyiggo n'agundeetera? Nange ndidde ku byonna nga tonnajja, ne musabira omukisa era aguweereddwa." Esawu bwe yawulira ebigambo bya kitaawe n'akaaba nnyo n'eddoboozi eddene ng'anakuwadde. N'agamba kitaawe nti, "Ayi kitange, nange nsabira." N'ayogera nti, "Muganda wazze wano n'annimba, era akuggyeeko omukisa gwo." N'ayogera nti, "Kyeyava atuumibwa Yakobo, kubanga guno gwe mulundi ogwokubiri nga nnyingirira mu byange. Laba, yanziggyako eby'obukulu bwange, ate ne kaakano anziggyeeko omukisa gwange. Tonterekeddeeyo nange mukisa." Isaaka n'addamu n'agamba Esawu nti, "Laba,
muwadde okukufuganga ggwe ne baganda be bonna mbamuwadde okumuweerezanga, era mmujjanjabye n'eŋŋano n'omwenge. Kale kiki kye nnaakukolera ggwe mwana wange? Esawu n'agamba kitaawe nti, olina omukisa gumu gwokka kitange? Nkwegayiridde nange nsabira. Isawo n'ayimusa eddoboozi lye n'akaaba. Isaaka kitaawe n'amusabira nti, laba ennyumba ye eneebanga ya bugimu bwansi era ya musulo oguva mu ggulu waggulu, n'ekitala kyo kye kinaakuwanga obulamu, era onooweerezanga muganda wo, era olulituuka bw'olyesumattula olyeyambula ekikoligo ky'okuva mu bulago bwo. Esawu n'akyawa Yakobo olw'omukisa kitaawe gwe yamusabira. Esawu n'ayogera mu mutima gwe nti, ennaku ez'okukaabira kitange ng'afudde bwe zirituuka ne ndyoka nzita muganda wange Yakobo. Ne babuulira Lebbeeka ebigambo bya Esawu omwana we omubereberye, n'atuma n'ayita Yakobo omwana we omuto n'amugamba nti, laba muganda we Esawu mu bigambo byo yeesanyusa ng'ateesa okukutta. Kale kaakano mwana wange, wulira eddoboozi lyange, golokoka oddukire eri Labbaani mwannyinaze mu Kanani, obeere naye okumala ekiseera okutuusa obusungu bwa muganda wo bwe bulikkakkana nga yeerabidde kye wamukola. Olwo ndikutumira n'olyoka okomawo. Saagala kubafiirwa mwembi ku lunaku lumu. Lebbeeka n'agamba Isaaka nti, obulamu bwange bwetamiddwa abakazi Abakiiti. Yakobo bw'ali wasa omukazi Omukiiti, ndiba sikyasaana kuba mulamu.